Abanga bange, koyi koyi ndye, baganda bange, abooluganda, ab'emikwano, muveeyo leero, saba mbabuuze, Kiwanda wammwe yabadde kyate byeyayogedde saabitegedde, yabadde nga avudde eka okujja eno okutugamba kyawulira muli mu mutima munda. Kati mubuuza, sebo Kiwanda, ani yagambye nti eyapooti okuggulwawo balambuzi bokka? Naye tugambe oba obiyiiya, tubuulirirewo oba bakugambye, era tugambe nti jjajja ye yantumye. Bw'okeera ne byesanga wano, omanya amawulire agasukkulumye mu gannaago. Mu mbeera eyo tugamba bitabuuse. Bitabuse. N'olunaku olwaleero tudda mu kamyufu k'enrm nga tulonda bassente ba LC5 abagenda okukwata bendera n'abalalawo bakansala baabwe, wabula amateeka ganyweza edda bya kitalo mu NRM. Bagamba baagala kuziyiza buvuyo obwaliwo oluliro bakuba akamyufu akasooka. Bino bitabuse wewiyo wiyo wiyo. Pulezidenti Museveni we bwazibidde olunaku lw'eggulo ng'akyali yesembabula agezaako okutabaganya munnanga abali abantu be yagenderedde, kyokka yeeganye ekyokuba nti yeyasindika muganda waayine Kaguta munnanga okulabika nti avuganya. Yategeezeza n'agamba oyo muntu mukulu naye yeesalirawo, naye kyesaagala bwe buvuyo. Ekyamazima tetunnamanya ani anaayitawo. Kati n'ebiri ettoolo empango gye twogerako bannange, omu coronation ya mulundi gwa 25. Bulijjo ettoolo wabeerawo ebikujjuko biba bingi nnyo. Ku luno kigenda kuba scientific, emikolo gyonna gigenda kubeera gya kusaba walalalalalala. Abalokole bavuddeyo nga bayitamu abakulembera omukulu Joseph Serwadda ne bawandiika ekikulubuuto ky'olubaluwa ne bakiweereza Pulezidenti Museveni ne bamugamba, ssebo, tukooye ebyokwegayirira, kati bino tulatandise kutabuka butabusi, gula obwamasinzizo, ekitali ekyo togenda komba kalulu kaffe. Naye woggulirawo amasinzizo beera kushuwa ddiiru nti tujja kukuwa wiwe. Mwesigwa Lukutana gwe mumanyi obulungi ali mu nkomyo bunnanga oluvannyuma lw'okugibwa eri entuŋŋama ekakiika n'aleetebwa ekitalya. Abantu babadde boogera nga beebuuza lwaki kyakoleddwa bwe kityo. Kati wulira ekyama ekikirimu munnange, bw'abadde eri bagambye mbw abadde yeyisa nga atali musibe ssebo, ng'akuba ne ku ssimu, kwe kumuleeta ekitali awatazanya woyowoyowayawaya. Olunaku lwajjo kooti zonna zabadde ku mukulu Mpozi Kyagulanyi. Mabirizi alisayirize n'agamba lwaki atubuddisa atubuulira emyaka egitali mituufu. Eno omusango gwa OTT nga Mpozi omulamuzi agamba nedda, tugongere paka mu Desemba. Bannange, mutuviire ku Kyagulanyi waffe walalalalalala. UPDF yazzeemu okusindika amagye e Somalia. Bagenze nga bawerawerako, naye nga babadde batutte ebbanga nga bali awo balinda bwe bamaze kwetegereza nti COVID-19 tagenda kucunya baana baffe abagenzeeyo. UPDF mwebale byo. Abenteebereza y'obudde bavuddeyo ne bagamba, bannange, ekiseera kye tugenda mu kizibu nnyo, enkuba egenda kubeera mpitirivu nnyo ate etonyere ddala paka mu Desemba. Olwo ab'ebigwa bitalaze ne bavayo ne balaajana ne bagamba, naye mutwongera obuwumbi 66 ze tubadde tulinawo, bannange ziweddewo olw'ebya COVID. Woyo woyo woya waya ya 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 ya. Abantu abatannategeerekeka balumbye amaka g'omusajja mukwano gwa Ofwono Opondo. Kati no bino byabaddeyo mu kiro ekikeesezza olunaku kugambye olwaleero. Babadde bakutte empozi ebijambiya tobirabangako, naye tebamusanze mu maka. Bagenze okukebera nga tebamulaba, ne balabula be basanzeemu omuntu no tugenda munoonya tumuteeke mu maka gano tugalumbe wawalalalalala. Abange, kiki ekyo? Kiki kino? Bivuddewa? Mubyogereko. Ebisanga wano mubisanga wano tugasanzeeyo muge. Abange! Yesebo. Naye kyoki? Ennaku. Kitalya Mwesigwa Lukutana yagiddwa munange ekakiiko eri muntu nga munaleetebwa Kitalya. Abantu ne beebuuza nti lwaki. Munange banyonyodde ne bagaa nti bw'abadde eri abadde yeeyisa nga atali musibe, ng'akuba ne ku ssimu ng'alaba buli muntu gw'ayagala atuula bweru ne yeegiriisa, ne bamutikka ne bamuleeta ne bamuleeta ekitalya. Kyokka Lutamaguzi agamba nti Kitalya eri ngeena ya ku nsi, kagende yawulireyo. Kati ali mukyayero. Kati yii, Kitalya Kitalya tebalina nonsense. Bagira maximum omanyi tulina amakomera abiri amanene, amakomera ge bayita maximum prison, prison mwe muli eryeruzira eryajjula gatako n'eryekita. Kitalya. Kigo tebalwa. Tali maximum, oyo tatiisa nnyo. Kali akagambo maximum. Kale Kitalya balima. Kaneneko. Eh? Balima. Lutamaguzi alina engeri gyalembojja. Munene mu makomera obiraba, waliyo abalima n'abatalima. Kati okutana alima. Eh, ah, ah, talima. Munene. Wala nti mulimu abasibe abanene n'abatono. Alojja obulumi n'okunyigirizibwa byayiseemu okulabika nti nno asiibirira n'amazzi ekitalya kivola. Ab'ebyamakomera bavayo, bayina yavayo nagamba, Lutamaguzi, sirikako, ffe tuli makomera, bwonodda tunakola ki? Ii, lwaki otwogerera? Kati Kati asirike gwe endala. wava ekireka wayogera buli kyaliyo nti akawunga nali abwe kati. Gwewalyanga katya? Bwe kati. Katya? Ise twagamba tetujja kubyogera, tulina mutandi. Gatuzaayo lwekyo kakati Lutamaguzi naye amugambye, Lukutano ojja kuwulira Kitalya bwe lunatuukira olwokubiri odde mu kooti. Nze kyo nkimanyi. Hey. Era nsobola okubetinga, ndaba waliwo percentages nti tusobola okuva, Lukutana asobola okuva ekitalya ne bamutta n'adda ebweru n'alangirira nti ndi wa NUP kati. Ng'alokokeddeyo. Ng'alokokeddeyo. Abange, Sembabula akyayawuumye olunaku lwajjo nga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni asisinkanye ababadde balwanagana. Naye kyanewunyisiza, buli muntu yabadde agamba nti agenda kulagirako omubulagizi nagwavaamu. Kyabadde kizibu. Nedda. Kale, njagala uli oluzungu luno. Agali mu nkubo gagamba baagala kugyamu sodo tactfully. Mu ngeri ya kikugu. Oyulira? President. What is that? Twali tuwulira mwana muwala yani Musherure. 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 Muwala wa mukulu Kuteesa, Kuteesa. Kuteesa. Yabadde agamba president yayogedde bulungi n'agamba nedda bane mu lwokaano luno nze sirina saagala muntu yenna anneesiba. Aneekwase mbu nze Nze namusindika. namusindika. Kati awo aba alina gwakola. Anti oli aba muganda we. Okitegeera? Ate bw'aba- Mutebaddamu ne bagamba nti ate n'ekirala bwe mwesimbye bane kino for the good of the party, muve mu bino ebya Muve mu kulwana. Okulwanagana. Kati ekiri esembabule banyonyola ne bagamba nti waliyo ebintu bibiri: waliyo sente ku muwala wa Kuteesa, eriyo emundu ku muganda wa Museveni. Kakati Naye nga jjukira Sembabule, Kuteesa has Ah, a big yes, say. Yes, kituufu. Obuzibu bwona bwona bwe buli ate President Museveni bwayina kati awo nti ebiseera ebisinga bwolaba abagugulana nga bali Masaka, nga bali Hoima, nga baliwa, ojja genda nemmotoka ng'emu erimu ekisawo, ng'endala mwoli, okwate ekisawo ogambe Okiwooli. Akyagala kikwate ogende virekera muno, naye bano si Kati bakisawo. bano si bakisawo. Bano tebaweeka Bino kisawo. byakutegeeragana. Kati eri Sezaala eri ne mukoomwana. gye bawaatira oluyi olwalu. Mukoomwana ne sezaala. Naye nga omuganda awo, bwe yayogedde, endaba yakitegedde. Omuganda bwe yayogedde Nawulira olugero. sodo. Semutisota guli mu ntamu, bw'okuba neyatika tolya, bw'ogulekamu ate era tojja kuliiramu. Naye banaye, Kati awo jowa boda yanvuzeeko naŋŋaa, naye muganda wange ensi erimu abantu abagumu. Ababoda boogera. Naye omukazi eyeyerusa bamupa kyoli, olaba amannyo gasiga. Okitegeere. Omusiru asiwanye ddala.